abatono tebanyumira Gomez oguninnyoko oguninnyoko Coco must shine amoti amugambo gattako everywhere and always what wakoogera Coco must shine bwabo obutono obukazi obutono gamazima Gomez enengeri yanyumidde Coco nindabira ddala ng'okwanjula kutuuse omuntu atandika okuzeegezaamu ne bambi sika kuzeegezaamu ani Faida Nakazi bwe bukyanga azeegezaamu tulinze okwanjula yanya omulala terozeegezaamu sebo Rwema Namakula yazeegezaamu n'ekiteeteeyi ky'embaga naayitawo waliwo omulala terozeegezaamu naye embaga ye wadde okwanjula tetukulabanga okusinga Faida Nakazi nani waliwo omulala atera okuzambala simanyi yambala za bridal kibi so ne Coco naye yafunye akalimu naye neera munnanga akalimu ako kayinza okuleeta inspiration okubeera ng'otufunirako awo n'omusajja omala tufunira omusajja mwana wattu tulabe okukyala kwa Coco oluvannyuma tulabe okwanjula kwa Coco oluvannyuma tulabe ku mbaga ya Coco so Coco must shine yafunye akalimu neera kakumodeling engeri gyali influencer mwana yes brand nene so abula baaba ne yalonze Coco okubeera nga mwambalira mu Gomez yasoose mmira pini oba sekyo nga kyakola akimanyi nnyo kubanga nange ekisooka okunzigira nsooka lowooza ku bigulo lya bugi ebyo biwininwaje ebyo okitegeera ng'ebyo ebyukyala Gomez n'ekituulako ddala n'olabira ddala nga kyeggumidde naye munange okuleeta Coco nga first choice yo kyokka ate mwana wattu omulimu n'aguggusa bamuleese nga first choice mutono omusuubiramu ya Gomez egenda mubuutikira ate mwana wattu Gomez n'emunyumira kati awo okwanjula tubeera set ntugamba omugole waffe tagenda tuswaza kwanjula mwana wattu okolerawo okwanjula nga metron kiggumivu ekiti nekigenda kikola ki kinyumira Gomez okusinga gwe naye kati Coco awo watulazeeko nti okwanjula ddedde wali eri wonna wonna okukyala ddedde embaga n'ekiteeteeyi ky'embaga advantage era okubya embaga nti bo babipimako naye kati zino Gomez onyumira omutono nobeera baaba ddala ng'oli kakyala kalungi nga Coco must shine everywhere and always